ogamba otya mpulampula taata kyekiriwo ndi bulungi kakati mukuliko olunaku lwajjo okubanga pulezidenti wamwe yawonyezeddwa okutwalibwa ekitalya munange bw'owona ekkomera oba owonye nnyo newakwadera yasulayo luli namutwala mu kkooti nate okumutwala ekitalya kiba kigenda kuba kibi nnyo nnyo yawonye era twamusabye era twamulwanyeeko tomanya bigenda kuba bulungi amanaaboozizashibakato aka the big fish abaana bamwenamunakuomusizira okundaba aban tv mbagalanya ashbag ekyokuba nga isima bamutudde mu kkomera the same time era ne bamutwala mu kkooti akyalinayo emisango emirala teginaggwa tebannaba kugimaliriza ate nazaako emirala kitegeeza ki isima muntu nga nze ashibagakato nanga ashibagakato nemukole nemba n'emisango miyitirivu egyenjawulo mu makooti ag'enjawulo sifefeka nammwe abali eyo bangi muli makooti muwerenemba na misango egyettaka abawerenemba egyemotoka simanyanga egyomukazi simanyanga yakuba madda bikoze bitya naye kati nga nze vice president wababuloga kyensobola okwogerawo sikyogera nti nno ngezaku kutaasa pulezidenti wange naye nkyogera olwokuba nti nno tuli bantu ate isima yavayo neyeetonda yamanya ensobi ye neyeetonda ku kavidiyo akaasooka akadansi ku mapeesa yagenda neyeetondera maama wa dansi ku mapeesa n'amugamba nti ekituufu kiri nti omwana we yafiira nali mbeera sweden naye ffe babuloga onawe otuuka n'oyogera testi wabawo omuzibu ogukulinnya babuloga tubanga bayimbi era awo wennyininnyini abantu basonga bagamba nti isima omutwe gwe tegukola bulungi atuuka ekiseera n'avaako temusula musajja ddalu nga musajja mulamu isima ategeera okusinga abantu fennafenna yensonga lwaki twamwesiga netumukwasa obwa pulezidenti wababuloga naye just nga bwe nkugambye nti babuloga tubeeramu ekiwuka ekiringa ekibeera mu bayimbi kibeeranga era bagamba abantu nti abayimbi balalu ne tebabeera balalu just kabeeraako sibanywenyeza kateeminga buloga ova mu bbanga n'oyogera ekintu ne basooka ne bakuwaana n'olowooza nti nkikubye ne bakuvuma n'owalaza empaka n'ogamba wejjuukiriza luvannyuma ng'ogudde mu shiit alina buba ezimputu malala oba ayina ekintu ekimuli emabega oba ayinayo omuntu omunene emabega amufosinga okwogera ebintu ng'ebyo ati singa alina omunene singa bamukwala mu makooti ne mumakomera naye jest nga bwekugambye nti yafunye bufunyi bad timing statement bbiri zonna zonna abantu ne baziraba bulala nezimutwaza mu makooti naye tusaba katonda agenda kubisuuka kuba ekisooka abadansi ku mapeesa famiry bakitegeera ne bamusonyiwa kati bino ebyabaddewo bino ebyabbomu basiramu bikoze bitya era gavumenti yegyawagira ejja kukitunulira egambe banna jajayekyuli waffe ate tukole ki oba yensonga lwaki tebamututte kitale olwokuba bangi abatagenda kitalya ne bakobawo mu kkooti kkooti ekkirizibwa okukuwa bbeyiro okusinzaako omulamuzi kyabasazeewo oba kyabayagadde wabula ffe babuloga sife tusalawo nti isima tagenda kitalya akobe mu kkooti nno kubeera olulala yagenda mu kkooti ne bamutwalayo ekitalya tebamutwala kati kitegeeza tewaliimu kyekubira yonana tebiriimu nguzi tebiriimu ki wabula just nti isima kati waali okusinziza ku kavidiyo kakakasimayo nga yeetonda yategedde ensobize yayize yategedde waalina okukoma nze ashibaga kato nga isima tanaba kujja wana ekampala nasibwa mu makomera gesimanyi muwendo nenjiga kikolanga kati sikyayogera nakwogera mbeerawo nesikola komenti ku kintu abantu ne bagamba fenedi buloga yaggwamu kumbe ekyokuvaayo nasabuka n'ebigambo kubeera n'emabegaawe byebyamusibya era kyeyazeemu lwaki okuyita kusaa lwaki okuvoola omusajja tusubire gwogambye mbw anaayiga gwolowooza yayize yayize yaboneredde yategedde lwa nsonga omuntu nga tonayiga tasobola kuvaayo ne weetonda omuntu atayize abaawo n'agamba ate munkole ki naye yakakkanye n'agamba baganda bange gwe nanyiyiziza gwe nasobezza ate nno isima oyo kababuleeko ekintu kimu kyemutamanyi mubira byebyo byeyeekalakaasa ku vidiyo ngunze ndi mutabuliiki aba akanga bukangakanga just kubezaawo peegye tabitegeeza si bya ddala talina muntu gwasobola kuba yadde okutta yadde okulumya yadde okukola ki just ye yekalakita gyaleeteramu ekyo akanga bukanzi kwegamba akikuba bukubi temumutwalanga nnyo
Kati kwenye mbala. Hey. Hey, my hero.
muhiro wa mwa yono nzo wange yono chanja ule che chiri ukono nono ono ndaba ko yo hero ono my hero kitegeza gorie muzira wo ono ye waffe fe ono ye waffe katinawo chiri jo yoga macha ah nango wange yono ngo uwo ngo gobora ngo ye muzira wo it's okay.